Oryo mwala yali aina yali aina silimu. Yo chamulaba ko kuchalo. Kwane bwengenda simulaba. Nayeta naye achali mulamu mukwano gwange ngamba achali mulamu. Ngenda yo ngenda kungenzera bwe mukwano gwange. Kuba yasigala yo tavanga yo. Kakati mbanyonyola nti shona mbyona bino mbibanyumizo bambi bagamba. Naye buli lwewe mikise mingi. Ya. Ofundikira olusoko z'ensobi. Kuba chance tubane mu kastoji sura kiba kiwedde. Ate tomanya dirwe iwo tomanya dirwe ojimalawo. Wae bale nyo. Kati munange nayagala abawala. Nibaka n'abawala. Katugende kubano biwagula. Wagula nga diate. Eruwero eruwero kumpi waliwo waliwo abawala bali baitawo baitawo zero stove yo kinatandikira okugula abakazi zero bese kyalo kyalo ngoma nyoti anti ono yetu ndabalina abo bayimirira bangamba wawe mkwano janje naleta yo jitukolere ko ne jingamba kati we jingamba ngati ba rais banga 13 nga bayina bubala bukilabu kilabu bubabera ko nga bayina lodge zawe sibene ye manjo kati ngamba ngenda kola antia ne kati te abawa nalinze obedde mbadde nabo ringa nkwate kubokolwe bangamba lwenyini no lumba zero nga ngenda kumpi ngamba mkwano gwa mperekera nga mperekera nga tutuka ne ba malaya obaba chala babetunda kijjawo nti malaya kubanga omuntu mulala inso butakitegeera oba bakyala banekolera jange ebiseera ebisinga ntera nnyo bagamba nti percentage yabo abasinga oba abamu baba balamu mudhani omuvubuka akira ku macha nakwana girlfriend olinga gamba nti kumpi bali oba a bit safe compared kuba n'obolowoza abatali ku street si a bit safe bali safe oshagira bwachi kugandi bali safe ntokira ku machano gena ni weba kana yi mpaulu nakuloli bakana inga toyamba de kapira apo mfuna bulunji yeah. Mpawu bulilo weba kana yi agama kapira kandali bevali nyo ngati munakola na kitu kirala chonna kapira ero mwendo gwabo gusinga wabanga agenze yo siganti gendo kwani malayo ti yobo mchalo yeyetunda ndi obere kushuwa diru nti mulamu abo chitegira kubira namu mulimu abache abaluwadde ne woli no bali safer than omuwala kubanga tebaganya cyabuwaze buwaze cyabuwaze okwambala akapira ne bwatandi tidenti agena funo obulwadde ering engeri je banga business ye ati funo olubuto obo mfuna bulungi kai kimuntu alira kadde kanje okufaayo okufaayo okulaba nga ateka wakapira wa protector ya nakula nga abawala wo ne njagala nchidemo statement eyo jetulowoza obutaba safe laba buwa unzi kanga wali more safer ne wala so nga ate jetulowoza kubanga omuwala omulaba asoma asomera ku mubizi ali kyambogo ali kayu bamakerere kati omulaba bulabi ne wabere wabo manyiwo kati kumwena tekuli nagenda kwekubiriza tuwekebeze twambale tekiri wakati oli safe kino kiwala kya musumba kyenda bawali bulijjo kino kigenda ku church ku kerezia kati ate en mba malaya ne kiba kirala kati eno ogendo olya butala kati ate eri ne bagamba nti mukulu endo tojjanga ozunga kati labi enjawulo ate society jetalowooza kyenyinza okugamba lwa nsonga emunti bambala obupiira naye omuwala gw'okwanye even ne bagamba nti omulundi ogusooka oyambadde akapira mbimanyi ogw'okubiri gwe wegatta naye n'oyambala nkukakasa ogendo omutrustinga mpola slowly by slowly at the end of the day nogamakakoowaakakoowaakandi lwaki omwana ne bakabwe basinaye ye gwinza n'okuba mulundi gumuga osemba okambala kubanga ogenda n'ofuna feelings nga nyingi ne weerabira kiri abantu abasinga tebatwala kadde kkebeza bantu never
teba tuwala kadi. Mr. Sozi nawe kenyine so kubanga muri. Ngema begeri wawo wali. Ugambye no tunulira omuntu. Na hali kakati ndugu onuguenda wa mkwaya. Webali nyo. Onuguenda wa mkwaya. Yonayo singa mula Bible izi mubela mkwawe. Na wakati chine chine chilo kole chiange. Chino dada dada. Andi olusi singa na echigambe chisoka mkama yebazi. Yebazi. Muge enda kulia pasika wa Easter. Chuolo chilaba chitukufu chierele. Chitambula kutukufu bwerele. Webali nyo. Muna ange. Abana balwadde. Oba tuli balwadde. Ate omuwendo gw'abantu abasinga kye batamanyi oba kye batakkiriza nti omuntu alina akawuka. Ebiseera ebisinga singa aba yeefuddeko. Sina muntu alina akawuka eka. Bayitawo omuntu bw'abanga yeefuddeko. Alabika bulungi. Alabika bulungi nga bw'omutunuulira. Tomugeza ate nakumulamu. Ng'oleka omulamu n'ogenda n'oyagala omulwadde. Ija. Echo nkakasa nze nina abaana basuka mu bibiri naye si mentioni kanti ono oboli naye abaana balabika bulungi bambi balabika bulungi naye bali ku medication tosasisinkana mwana noga nti ono oboli tosobola kupimisa maaso baba yimirize wali batubuuze nikati kale songa goloza ayinza okupanga aina kawuka kaleta mukenenya kwa atenga nze nekyenda bikati. Nsasira omuntu nebwabo omukukakasa kubawala basatu oba ku bantu basatu bewegatta nabo kunze kati kyemmanyi nganze omuntu kizibu sangako omuntu atali mulwadde kizibu nnyo nobala asooka nobala owo kubiri nobala owo kusatu atuba bana abantu balwadde tochaina nagambo ana kangume mboba kankabe simandi nzeka bantu banje. Omusajja n'usanga alina sente zinkayinga mulwadde. Sanga omuwala alina sente zanyirira alabika bulungi mulwadde. Oba ofuna bulungi nga mulwadde. Naye tojja kebeza maaso. Kuba obwongo muli bo. Ffe bennyini ffe tukuliyetingamu ebintu ne tugamba nti omulwadde wa kawuka alina kuba ng'afaanana bubi. Yeah. Kati ekyo bw'omala okikuliyetingamu, bw'olaba afaanana obulungi tomusuubiriza adde kabooto. Weebale nnyo. Kati onogen waliwo ne yanyumiza muwala nga nguvuli esozi era mugamba abantu n'agamba nti okimanyi nti gayi ali mukunkwana bamugamba mu bigambo bamugamba nti ndi mulwadde naye n'awakana gayi najja kyeyavaamugamba nanga mama bebi bangambye mbu wamoyina sirimu no namugamba soke tuve ku bibaakugambye ku kiki kyolaba Ngabukuvawa. Kati no bwekito bwekiri. Bwekito bwekikoloki. Bwekiri. Obulwadde bungi. Baheda watu obulwadde buluma. Obadde ku mitiana. Ogenze kwa munaana. Obudde January yongide Kampala. Nzizawe. Ntandise okubanga njigokanika. Maze njigidde ddala. Obusente. Bwali butaliwo. Utandise okujirira. Nga bawala ebiseera byonna banyuka. Engeri y'obwavu. Nze yadde omuwala nalinga simuwa ssente. Nga bwe mba sirina amuseerera swakwana nga bwe mba nina. Ssente zaakubanga ki confidence. Nga mweziri nti namba ekyabiri. Naye nga tali naliyako mutwalo. Yadde ekikumi. Naye ng'owulira muli nti osoboma kwana. Onembo ebintu yogera nga abantu babibuusa amaaso kibanga bw'onootambula olugendo n'osalawo nga muwale tolina ssente noga kantambule obutambuzi naye nga ssente ezikutambuza ozirina empulira gy'owulira n'olunaku lumu lw'otambulawo nga toyina nga tewandyagadde kulutambula Webali nnyo. Tewani akade kutambula lugendo olwo. Naye oba tolina ssente. Olufiringa bulala nnyo. Lumenya. Okubeera ne ssente mu wallet n'otalya. N'okubanga tolina ssente mu wallet. N'otalya kiwulikikira bulala kubanga. Still oba tosuubira nti n'alya ddi. Webali nnyo. Kati naawe nga okukwana nange olinamu ssente. Kirina empagi kimpa emirembe kubanga nti bwe mba njogwa omukazi munjogwa twalina mukwano gwaffe nga bw'aba yakabatuukamu bw'ati nga gyewaleti bw'ati ngagikuba kati
Wazira wabalaga wa hoku senti? Sala ganga mwala senti. Elano mwale yalaba hoku senti. Bali ya bawala babiti. Oyo jasi ila ya sanga. Sali ya sanga mwale tiomu. Omulala. Jasi nali. Wawwe bisira binakunganya senti. Ndede mpezali ndo uzanga mpezeze milioni. Sente ndalazimu nazitiri kanga. Na ina zitiri kanga wansi wakapiti katikumacharu wazi. Uluwa kulinga anti omwala ya sulayo ya liyo mruwadi. Ndiwe nabikula kapeti. Atena lima nya afulumi. Kati afulumi ya pikula kapeti wansi. Luwajia na aziraba. Na akuma uwa aziraba. Kuna enze zinalisira ganga mwala sente. Kitangu kukwano mwala ngeenda nga buwendi. Nebu mba mvude munimiro. Nga mkwana nga buwendi. Nengo maniti sente izoje ziti. Ngo ina uyimiriro kujogo omuntu. Kati wanutuse? Zikende demu obivude ku. Bivako. Asifa ina wagendo wa yekuni. Bivako. Na yaka banga kaita ntandi sokole lida. Tandi kokola. Nga nkole lida. Sele nga zita ntiko kujia. Nga manye mituala ana. Nsoku bao nage waka. Nga nkola ne saving. Nga manye ana wigali nkola saving. Ana wigali nkola saving. Ana wigali nkola saving. Awo, nukwa mtu magungo bila kungani right off na huku mwala. Kwa nakozi sako kukwala ndozai. Kampala bali nga basatu. Kampala te wagula? Kampala nagula bidie biseira. Wagwe biseira bina bila nga kayasi. Nengula nalinga mbira chalu wajala. Bisele. Ngocha ine mkwa nogo. Gasi wakua na bala. Na inga chenzo kola. Kwe kubagula. Nga nsoro bagula. Uwe mungula na umutu wala uchalu wajira waleo vila na mkua nogo. Haba wala. Uwele jitu waitu bagulira. Uwele baba yon is low. Kati njia non sigida kafani ingiri jemu rumba. Ingiri joi ingira wantu wali. No simbolo ulu simbola ni kati ngenze. Uchalu wajira kubange ili uwele wagenda zero. Bali mungkubi satu mchi. Kati ya uwenjo kuganti. Nko mtu wajio kulapo mtu kati ngawa. Ngapo ganti ndi mtu aso kubomu sidise. Nwansu kubomu mtu alimu ngedi endala. Atengu lusi nzeke njini ndi mwe chikacho mtu omulala. Echirunjo bechi vi. Katitai mweyo. Echa ruwaja. Ateira ruwachi njenda amba guli. Bwena jini ngeri jivali bama inti njagala nyaba. Waluwe na ruwali ramuko. Nyebanzi jayo. Eluwe nalimu ruwade nyo. Mukadde oba mukama wa Fernando tana sijanja bile ne uwe awechira ngali mulunzi ali bamalo kunzi janja ba chaluwa jalirao kwa chaluwa jalashira awanzi janja bamalo kuterera bangamba kati ukuzotia nimba kuza kuchaji na banga ndo wali aba kazi ani akukama mikwano jange kuba ono wali kusimu Ejo je yini mikwano je kati ono yini ono gwensula nayi kati chaluwa jala ate yali akolerao Oya. Twali tuina igundi nyingi kati ngamba kwa ku hotel ya baba kola. Kati bakubuzo okozo otya mnafu. Ngambuzo okozo namba kachanga ngambe no wali aba kazi ban sibye bile bye ruwelo byo bile ngo kaba no kaba. Ngamaga yinze sina buzibu. Kati ate mbaga sina buzibu ne saze na se ni ko uli ngamba. Wali omvuka. By the way. Sima ina kumanya. Neno. Ende bintu yo mbigende mpola. Cause even right now. Jenga ye, abakazi cheba mdusa ako, siku wala, simanyi na hiya damu chalo. Complete na damu chalo. Munanga ngamba, ntio, akasente, torina, ntio, yaba mitanga doni. Mamitanga doni? Nga doni, tugendi, nganteka mtransporti, okuvau. Mkwano go? Meiba nanga. Kakati yoyo chali. Nga akuteka mu transport. Yateka mu transport. Lukumi ugenda no good. Nga mteka mu transport. Nga tugenda. Nga angulira wakazi bali babidi. Yasoka na angulira asoka. Mwagenda wu. Achileka kumusenyi. Achileka kumusenyi. Shireka kumusenyi wabela uwa malaya. Budduchi. Wanu kagudo ka train. Eche nguru wa neche manga. Baba ayo mungu. Sawa meka. Kwa zinga wenjo gede nzata manye yo. Nefu kukusinza direction zolo. Zopeza zila ganti o manye yo. Kati, maybe ndo zanga inganzi.
wewe nabagulanga yashireka kati yasoka nangulira asoka mukumalo kungulira asoka ne mugana a ono mwala gwemba de na esimatide njagala yo mulala kati kati ya kugulira bino sibya lugo ebye mtu kama duka mu botiki ne mulaba na ajanaga kwa kwa abao ba 15 abao ba 5 na bisa tuira babao 5 ateka nkubulire babao kisera ki in terms of abana bivumwerera ngabaze ku masomero lwe bavayo abana lwe bava ku masomero abengumye satu babao mabula okisera ngabana bali ku masomero abana babera ku masomero abengumye satu babera yeah bwe bakomawo mubamu na abesatu kijja kiti ekyo kyemanyi kinza okubanga ne abesatu babawo olusimu nakwenda naye kitu tebanga nze wenali nti baana ba masomero baba bakomye well and good abaana bato basanga ka we bali wali kabato nkate balika bulungi 10 yes meaning yankera baba basoma satu obo kitegeera 13 babawo na 10 nagulo mwala yali wa 10 za 5 na pesa tu babao nagula wa 5 yaze impana nga wagendo genda kugwe nyinge kati aba genda wera muli ze kati zenengenda o atengere je nali mbadde ko nabo ya anga te shinka lubi na ngenda era ne twe bakano ne tumawo ko bakanai ne nkomawo ne mugawo munna kulinze ye baninda baninda kati Nemuga my don Ivamita Odison. Jolam Nemga Samati de Cativan and Gibari Bay Campala Yagaku Benunga, Kakasiza Nemga and Chagaru Bayon Giza Nangamba Kari Nanyongera said Nenzira never canum Kazu Mulala Nemali is a Bimali Sunny Tuda. Nenga Baba age olonda kusinza ku myaka olanga kuchira ba kuchifanani ngo sinzira cho yagala tebe eri sayinanga chase ndi ya myaka bwiki kubane babanga wasatu nga yali wonga bika bulungi nagina nga nayi e usali nga kuchamya ngo mara gwe nafanga ku myaka gwe kwani mukugula to tunulira myaka ya se tunulira myaka gwe nsanze oye nnaka staba nga ndabikide bulungi nagula nga bubusi Neka kale bane kino kibuzo si kyabo sino ne kiriuya ne kino kyakana kibuzo kakati bano bokwanye njalo tugerageranye bano bokwanye mu bane embozi ne wakwade obera omugambye nti omwade wiki mubamu enda ku 2 3 ezo kunyumya amu neka tyo ngo olumbi obulumbi omulundi ogusoka umuyita baby akuyita daddy mukogereza ganyawo oba kutuka edibu tusinga mutunula valira wa mwinga muvayi ero kutuka wali kwambala kapira kola bikutute kuvayo oyeza vayi ne dobozi oyinzo butaluya nti ayogera bwati asa tetosa kumandi wa chemu koma mukumuka mamu kulamza ebirala bo manye chikutute ata abata manja chimuntu te yo gwulira nti banzi bye yakakadenga nginze mulabuji kubaya abagenze kwana Agenza unyumya mbozi ya mkwano kwa wevali nyo angali wanichiba chikutute kwa la chirio koleshi oveyo ya te waba mbozi si waba mbozi so ubadde kona abo au yalio ochari uwe walio uwade mluwazi kati okome wano muka uotani so kubela weka olimu kaya asebio kwano olinga abieso nyo nani bela na mkwano gwanda kati ngeri jenari sina nyo senti ngurusi wemba muna ka senti ngampulira ndi njagala genda nabo nganinya ngende ekireka era ngamba gula na mulufuranga otema ko jyosubulanga oddaka webale nyo nechikolere banga njaga ochejja mune kigana nechirwanyisa ne chikwa ne kigana na sigala ngamba gula tuka we natuka nimbi sunywa bwisunyi yeah necho nambyo na njagala tuddeyo ku wanu ndi Kampala ntuse ntani sofuna mu busente ne buze kibuzo lwaki sifuna yo kuba wala ne tani kuba ne mfuna yo muwala tana bilanga ka uno mwale yasoka omulala na mukwana lero na tweba kafena omulala gwe na damu kwana na mwagalira ndala yali mwala musoka kwa mulavu yali musoka
ali musoga ayagalana nayi ubaye namukwana lero namukwana lero nayagala enkeera ekiro enkeera kumacha namukwana lero kati encha bwe bucha kumacha kumacha ngende yo tubere fedna yakuyita kati namukwana lero netunyuka fena netugenda kuba onakule mukwana naveka ngabo vyo kaunti ngenze kola kati ntuka tufuna omulimu nga twafunye twasuzizo omulimu gwali ngalwe motoka lava fo yali side ze mulagao na inga wali yogala jimweli kani tuge otuka yo watu gateka mugia fo wheel kani tusanga bali omulimu bagu tandise abagala jeri kani tugamba lesa kwana bano ba tubale tuna side ze tuyafuna ntukola chi ne tudda ne mukwano gwange kano mkwano kwa ngeri jari ya ina mkwano tuba tunde ngeri gala jiza feze ya ula kati ya waita ukuru kate ateri jengkoli nanzi waita nga ukuru pia kati tuitao ndaba kakawala nga baka lese ngatena hii ya kalabi yedo rede kati tugenda tukomao nga wenyini wetufuno omulimu mkwano kwa nivamu omulimu hao kule moto kubaya dispasi yo nga tujikola twajikola okuva obuddo ne tutuusa saawa 10 ze twanyuka kati tutuuka mu time z'okunyuka nga kawala ntandika okuba nga ayagaluka kuwa naye nga nkyabuliddwa ntandika kati mukwano gwange yabanga amutandika kati mukwano gwange mutandika nga namutuma kasoda mukwano gwange nabanga amutandika ne mukayi oliko omuvubuka afaanana bw'ati omulenzi omuto ate ogende n'oyo bulaza mulabi ati akawala teko kaya kilao nyonyo. Mukwano gwe yali asoso kwa. Mm-hmm. No ingira no muvunza. Aha. kati na ine simu kati mu time we ne muwe simu. Nali ngute simu yangu enti. Ne mukanzo me namba ya simu. Abata ni kujisoma na ngamba unajaji waandika. Nti mukwano gwe ajakola ki? Ajaji waandika kati mu process e unasika ke simu ne yetira mu namba. Najikuba ko okukwe. Nenzireka. Na ye teyandaga wabwe yali asuwa jasi ya ningeza obulengi zade abira outside ze chebando nga abira nani ne sister we yali akola mu banka kakati nga ye yaze buzina ye omulimu gwali gwa mulese sister we ndoza yaga mfunde omulimu mu banka na ye nga inu mulala sister we atunde ebyo okunywa kati nga we yatuukidde nga kera kumacha na agendi ndoza nga we ba processing abiri munange bwana mwalanga mukwana ntuke kamba na kajamu inga tesoka. Nga nkubida. Na muganze Jordan. Ilai mwagwe nalimba kama nya. Muganze Jordan. Nga Jordan jiba liko. Ntuse. Na hiba. Ulai kabulu unjo. Uli mulu. Bwe bitio. Gamba mwene muganze nkwaga. Nangamba nangamba. Umwala ya soka na kukubide simu. Namba nze nkwaga. Uli mulu unjo. Bichi bwe bitio. Nga mugana nkwaga la. Kadde katambula. Omwala yasoko gamanti akwagadde. Ulabika bulungi. Mbale maye bigambo bibyo byo gambo oli. Wedde nali nabimugambi. Kati nanga abingamba. Kwagala oli mulungi bichiwe bityo. Kati tutambuliza kadde ngako ngatogera nganga manaye kumanya kumacha kera wano. Ngamba kumacha kola chi. Kera wano. Ngamgan kere wa wantu wesimanyi gula bayi chijja. Ndade chijja na kujanza okuje uwo. Mshitegera. Kati ngecho tuchigala ngamba simanyi yo. Nga tuchitwala ize kati nga tuda mtu dayo na kuru. Ducha. Nkira nzira kumulimu. Nzira na hii. Kuda na anda gewa hapa. Tegeri jenali nino umuliro omu unji. Chande tila chilio chija omu zengende omu wala na iwake na hii. Chavao. Ngamba kumachuja kira no ya ngamba kumacha. Ihirabu ya chingamba buwati ni maro chitegira kuru sebaka. Sebaka na sura na hapa. Nasura yali mulungi so far yali aina obulungi bwali bwa okana nyo nabala botambuli demo nabo bali nga balungi naye yali mulungi kati ate ku level ye ku yali ndoza na mutiamu ko nga senti mutiamu ko anti kino bakiri kale kyali nge kitakirizi kandi aso kubaba abantu banji bavuka bali bamukwanyi galemi abo mfuna kati mukwana yanzi angamye nti nkira kira sura na bimundi jawe ra nisa kechesikola nga kechiro
Nangamba yansuzi alamu ya vuga antunula. Yadolu wa vuga buiti. Neboda zaite zinatambula ndo zabu uti. Fuzali mikezo. Kumacha kumini mwa kumi na biri. Nkwate kuwanzi ntambula mpola mpola. Nalinsu wa walikanyanya kupolisi. Nukutuka wanishiba ando. Kumpi. Nganzija ntambula mpola mpola. Nga tutuka yandaze wa asura. Sista wa agenze. Ya kira nganyo. Ya kira. Katichirecho. Kumachago. Nalina mwesu unze. Tuweba kana hii. Nalina akatuka. Nanyangu ida. Nangi nenjaka. Nisi zende ntizi nalisi inezi kebezo mwala. Nchaka la fena tufune mwesu okuyika. Tuweba kafena. Ngatewe nalinchi kole. Imabiga kati ya ungacheche. Techari chipia. Techari chipia. Nani waka numwala. Na ye cheja ulichamuliko. Nalindu wawu nyokufu umwala nanganti. Gwenga mandi kati nono. Nkukoye. Nga yu. Ocha. Yale agara nyoku egata. Oo. Yale agara nyoku. Tuwe gato kufobudowe na gina. Paka kumacha sawe emu. Paka kuna aune naba ninyenda kumulimu. Time weyo. Oluna kubwetu wakugwa. Waite na kungabili. Nefu nenziku. That's gonorrhea. Nefu nenziku. Wemafu nenziku. Mtuwa ndiko kulira. Nkalubilizi kwa mkufuisa. Like baby tu. Nefu za kubagana. Nimba gabana. Chinu chitia. Chinja chitewe. Nangambe yonziku. Aubali ba kukumula. Wankumula da. Ati. Kabangambe yonziku. Like anziku. Nangamba hii. Chinja chinga ngende uo msao nga nyinyola. Nkangamba hii. Bulwade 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 bulwade. Msao wampendagala. Ngumwala na ye. Njagala wano buli omayigewe bulungi nga muyitane mu ddwali nga ajja bamujjanjaba sula sede bamukuba empiso bamuwadde mpeke nga awuna naye ekyomusayi saakola ki tewakifaako weebale nnyo nalwa naye ndowooza mu bantu be nalwa naye ye nalwa naye kuba namwagala yakyenkana emyezi musanvu tuko kwawo so mu bawala be wayagala bonna oye muwala gwe walwa naye emyezi musanvu emyezi musanvu ye nalwa naye kakati time weta etuka waita wakabanga nini nga tudamu kwegata nga sifu na buzibu nanga yaterira ah aonga tubira nga fena twegata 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 eroge na wa sister we yajange waka yajange waka nga twegata twegata na ye ejuru nakulumu ndo nkakasa ndowooza nga nze nyinza okuba nali nalwala naye olunaku lwe nkakasa kulumu lwe nasulako naye kuba ye yalina enjawulo ku ye nga ye kubanga omala okwegatta kati naye nga mwegasa essaawa nga bbiri oba mu kitundu nakugamba Jordan ngenze neyanziza akwate kubona agende wakaba yakatuuka bw'ati naga njagala kumawo njagala kusula eyo najja naye olunaku lumu olw'ekiro lwo negatta naye kuba ne ku buliri twavaako ne tudda ku seminti ku kapeti ndowooza olunaku olwo nali mu bubani bwe nalinga mpona obulwadde ko nali sirubona kubanga twegatta naye kwegatta naye negenda ne mu ddwaliro nga nina amabwa ekiro ekyo nakeera kumakya kanino genda mu ddwaliro. Nani ngenda ne vampa treatment. Naye nga muna ebiri bye siriiko. Kati a processing ebintu bye by'omulimbitu kabiyitamu eby'omu banka. Atuka time avaawo wali addani okusemberera omulimu. Nje saatuuka na kutuuka. Saagenda nawo. Kakati munnange mu time eyo atuuse ogenda tutandika okufunamu obutakwatagana. Lagiri twali nga tufuna obudde katukyafuna. Ebe ngo bitadde kubali omukachi no olusa akachi akaga bichino chikolele wate nga zisibiyagala lekene ne sula free nga kasuke muwe mu budde bunene ne we sula free echi chigama nacho chipya ba mikwano ne yesula free ante we sula kati emoro ka boji funga nga teri mugya no jisula nyuto kati ne sula nyuto nemberanga mutadde muka apenga yetereza nange bene yetereza munanga ate
kwali kwaukana kwaffe. Kwali kwaukana kwaffe. Naye nga sitegedde nti ali positive oba takulaki. Tali. Ebali nnyo. Kati nakudde butambula, butambula mpola mpola kati nfuna omulimu gw'e Masaka. Yali hali ya. Accessing card. Nyangenda teka mingi nine mkwanu gwa ine gia. Natugenda. Tutuka unaku wetuwa tukayo. Tuwave nubude nga bugenze. Netutuka ya kade nga kagenze. Sawa ngeye mwa ubidi. Netuta andi kukula. Netusiba. Netugata ingi ine gia. Netubiteka kususpension. Bichibyo na. Netuteka ko. Tuwagao tuteka ko wayari. Nkumacha tukiringa tuteka mbutesi ingini. Natumaririsa. Tuwamaiza sawa nga msambu. Katukuloji utuwa itupangi sisa. Yere chochona alina chida hida. Kanga buendipa ngeze kukubuli ya bakala moja. Obaba achi. Wabali baba sezi. Sili vayonga sega sena mwala wali. Bulikubo liyono kuatako. Na inge choga anti obwezi. Bona alina pule kira mwala uli. Na inge chonga nagate chisobu kakubawo. Bionambi kola. Kastamba nyambadi. Echo sasa akola chisache sache ichi butachi kola kati munenga nsanga yo muwali yali munyanguli ekire ekyo kyenyini nsanga abala bali banji ko abala bali banji ku ngamaganja galuti ngatuugerezeganya no muwali oyo nayo muwali oyo yali yazenga aina jiyavudde mbalala nga yazza okulaba ku mukwano gwe na mune yali akolera kweye bala kwezo loji meaning one yali azola bali yali tayetunda ate bo nabo nenye baite betunda just bali nenga bo manye bala ero mwata sawa butetunda nti nti wanula mzono boli tebyali wao kalimbaga njaku kuba nja nja kuba nuyu mwala ninge yatuka kweba kafini kyo chaliro sei tuga sura fina wabula tuga kwega tana uchiro chaliro mama katubana ati ali anyude chupa ya biwo Hirata yali ya kawama. Adimaro chumugamba. Na yanja kilamu. Pola. Mazoku na haba. Kati tuwatu wapangisiza loji. Rumu emu. Nenga nene. Nga nene. Gerimu omfali sogumu. Evitanda chumbibili. Nentebe. Kati atenga tuwasanze yoyo mfubu kane tuweta basatu. Kati ingabasu kaba furuma. Kati nze kuliri kwengendo sura. Nezo kani wakano yomwala, namu omutwa alukuru. Ni wakana yeye, namu omutwa al. Katika malumu omutwa al. Mani nkeirando zatu jagua tumaze, imoto katuwe. Pama ina kupindo zanga sato. Kati, mvayo ngenda, tukeira kumacha tu ya tu kola. Katika yomwala tu malo kwe gatanga, na ah, puti denga. Sikakasi vulunji. Tuwande wate tuitaka ichiruba ni tusura kofena. Ani agamba? Omuwala. Nase, wala chine chiro chidibwe chito, senga tusuze fena. Nemunga nangi nani chakade. Nemunga nze sina ande chikumi. Bwe? Nemunga nze sina ande chikumi. Sele zi mpende kwa sase ande chikumi. Sele zi mbade na. So, alena zi sanganze oze buwe oze. Nangamba, kati. Nemusi wanagende nkira. Chetuwa genda. Ngatuda. Na ina kwe time. Nijambala kapira. Nalinchi tutengo mwala gosa nga kukubo. Mpo mfuna punchi. Nga sanze maraya. Mwebali nyo. Katia uwenja wa mtu hafu nirecho kuhiga. Na nkira ngatuda. Tugendo kuda. Nko mwala ya nesu nzeda. Ya nzeda. Ngancha dugala nokudugala ifeni yali muwaishi kamba de bulungi gomanyi oyirun kubaya tonyi naduka nanyanga nansanga awo najja nawe dankunze bande mayitogena nakuddeno kande mayimu agenze kampa haka ben ngancha dugala nalina kwada msati njeru ngancha dugala ngamuga kamalo kweteleza ne refreshing kandi ntogere ngamba kale ngamaliriza okunaba nzije no mulumu yaffe ngasaga nyinge jenali sinade 10 nganamwesonyiye ngangamba lero ngajangamba lero tugera sura fena nemkabira tuzwa tya mulumu emu ngaba mwe bali abantu bazatu obadde ki ngangamba tugena pangsa roji tusulemu
ateze chalo za meka. Za meka. Na neri elimobu li negundi tuwa jipangisiza gumuchi tuundu. Epitanda bibiri. Nili ntepe. Nili yari ya mtu alu. Jisulamu. Mm. Kati. Nga matugi na pangisa luumu. Nga pangisa luumu. Nga tuwe baka. Ichirecho. Tuwe baka fena. Ate kuru ngeri jenali mpili. Kuru nali sikoye nyonga ulipe nali nkoye. Kuru nali na amanyi. Tuwe baka fena. Vinyo. Paka ndoza. Akadi kagi nda. Akadi kagi nda. Yota damu nituwe bakira na damu na azukusa. Eshilo chona. Chona. Kangambe. Obude wasinga. Nguvude kubude niti nyinyo say. Ntude bichebio. Wasinga. Tuwa mala tuwe gata. Hey. Tuwa mala tuwe gata. Nasa nyuka nangi nasa nyusa. Banga. Abala abasinga binalimba deko nabo. Wabamu. Kali ngababa batonomu. Abali mkumbira like zaba nyankole bwe batyo. Ngaba batonomu. Ngate. Ndoza bide bisira nga sina kakatanga. Benalim kakase. Ne bisira. Kati. Tue. Fena tuasanyuka. Uri umu edimundi. And then. After shirecho na ngamba na ye. Hivi nila tuadayo. Ere nkira tetuagina na ye. Angamba nti. Ola watu bade kwe tutinga tuamba do pira. Olubutuwa nga tuyamba deka pira. Nangamba. Yani bake kuna nga tuyamba deka pira. Nemgamba. Nga mga kuja konga tugenda kumusai. Ngeri jiyari waku kubo. Na hii balisa ako langache. Ngabo ugambi bosango mwana nga wawaka. Nga muna nge tutese ganya. Nga mga uli nsanga bichibichi. Katakade kaitao. Yari ya ino kunda yedi kubawo. Duchara yuru wali uwede kuna ngamba. Mansi dambala langa sisose kuja uo. Kampala rufetu wako mao. Ngamba. Kazi mwali luda uwa likimu. Masaka. Osula kanyanya. Mm. Osula chelando. Eyo navayo. Oloze. Eyo navayo. Eyo nasula bidye biseera kabanga katono nnyo. Nga nkyasula n'oli omuvubuka nabira ata kabanga katono tono. Nabira kabanga katono tono. Omuvubuka n'agenda. Eri bange lyasinga nga mpangisiza. Nali nsula side seno tula road. Tula? Tula. Tarodi tula nga jinsu. Nali nsula ukakungulu. Kagamba sida mbalala nga simaze kulaba osula. Asimaze kwebakana we life kikyali kigendererwa lwaki kati nga afuna akadde nga ngamba ngajja omuwala ajjeyo akatapo kuba mukeberera bukwebamukeberera asima kwebamujanja bira biki kuba mujanja bira ki sabu sibuziza kironjagala buli omu akifunire mu ekyo okuyiga ya sibuziza munange mwana muwala nga mugayi tugenda tufune ebyokulya. Ekiri eky'okugenda okwekebeza. Nkisuula muguru ka nkyesonyiwa nkivaako. Nga tubeera fenna. Nga ngenda nfuna ebyokulya mbireeta tulidde. Kyaddakubira kwali kwegatta. Twegatta. Kati waawo temukozesa kapiira. Tetukozeseza kapiira situgenzeko mu ddwaliro kugenda. Ekinene kye twateekamu yali transport ava Masaka kujja Kampala. Naye nga singa nti obandi omuntu averi kujeno tewali kyanja wo kuba ekigendererwa lwaki kyali kyakwe bakanangira ivu. Yes. Kati munange twebaka yali anze kubeera okadde katono naye najja n'abeerawo ndowooza wiiki. Yona wiiki nga twegatta beera fembi. Oli mweteera ddala owa banka kati yo. Olina mwesonyiwamu. Nali already ntandisifunamu obutali bukwatagana butuufu. Muyingidde wiiki omuntu adda mbalala. Kati time etuuka addayo. Time we waddayo. Oba n'obuko obuli bwe nali nfunye. Kati time we ate gye ntandika okulwalirira. Ngazzeeyo. Kati bwongo buno bwaŋŋamba nti obumala yakusiza obulwadde. Ne ŋŋamba edisiina magezi. Kisoboka kitya omuwala mu nnaku bbiri.
okusiga obulwadde bwawe. Ne nkibuzaako omusawo, musala nga tekisoboka. Kati munnaye omusawo yali anzijjanjaba. Omusawo yagamba tekisoboka mu nnaku bbiri. Test okulaga positive. Kati munnange omuwala yaddayo. Mbadde awo ndwaliridde olusujjasujja nga gu. Tekinologi wali omuntu okuba ng'asobola okukitegeera. Maybe kati naye simanyi. Kati akadde katambula ndwaliridde olusujja gutandika okunkubira ddala. Sente mputuuse oba mputuuse oba ki nga nsigadde nakyo sikini ate nga nyirira. Nali nyirira nnyo. Nali nyirira. Nga ndwadde ntandise okuba ng'akogerera. Akumbiri gwange gwekubaakuba mangu. So kubanga yeekuba katayimu eyo nkwata ekkubo omusawo ajja nkebera ka ajjandabeko eyali anzijanjaba ngamba nekino nga kisusse ku ndwala gy'olwala mu bulijjo gwajja noonwa n'eddagala n'ogenda n'otereera nakati tugendako omudwaliro tukebera omusaayi nkwata n'otwala mu ddwaliro anzijja ku omusaayi omusawo olwankebera. Lwagamba nti olina akawuka. Kolu lwagamba nti olina ki? Akawuka. Naye mbadde neebuuza lwaki olwala lwalirira nnyo bulijjo nga tokola ki? Nga ky'oba kinatunula nga atategeera essaawa eyo. Ate nga buli omu ate olwawo kikkiriza. Naye lw'otuuka n'okikkiriza. Kati nali ngambye sijja mmira ddagala. Ngaze mutima. Ngaze mutima nakasiga ya mira ddagala. Sigya dimi. Ngamba senga. Opa kaya ntinga nganze. Nso kwe sula ke motoka. Nso kwe kolachi. Nganda vyo na vyangu. Esa weyo. Nganda vyo vyangu. Kati vino vipasi gala banga vichibyo na ngasichabi la. Ngasichako lachi. Tochabi uli la viku itako bisi. Ngansi musoro. Esa sitaka nkangu virako kusimu. Ababa nga ndudu kula bankagala nnyo. Bichi togerezeganya. Munanga tike kanzi z'obwongo. By the way abantu abasinga kambabulira abali positive. Ebiseera ebisinga si bantu be bakolako counseling. Noterira. Ebiseera ebisinga gwewe counseling at first. Gwe nga gwe n'okkiriza. Nemala ne ngamba kati nja kumira eddagala. Nengenda. Ntandika prosesi y'okuba nga nkola ki? Nga ntandika eddagala. Kakati kyonna mu byonna manya nti omuwali yansiga obulwadde nti yali ex girlfriend ono gwe naye wa bank mukubira essimu before na sinatandika naddagala mukubira essimu olw'enva mudwa mugamu naye nasooka kubira muwala we mbalala nga nze siri mulwadde bikibiki naye oba wakana nga nzijja nga tugenda mu ddwaliro era namugaa kugenda kujja. Era yajja. Naye si kiro ekyo. Ne nkubira ono omuwala ex-girlfriend. Bwe mukubira essimu nga twogerezeganya. Omugana nayo kimanyi wansiga obulwadde ng'asaaga. Naye nga nkakasa kuba nali nina obusungu at that moment. Nga nkakasa. Naye omugana kimanyi wansiga obulwadde Shami. Ngamba nze siri mulwadde biki. Ne nzijukira kati mukutte ntya. Baba ye. Ningamba twali tugenzeko naye mu ddwaliro. Ne bamujjanjaba ne bamukubako ne ku mpiso. Ningamba kati nkoze nda. Ne mugamba ojuke ona kule twagenda mu ddwaliro ne batandika okuwa treatment y'obulwadde buli bwansigako. Nangamba ne mugamba olwo kimanyi omusawo yakujjako omusayi nakebera ng'olina akawuka. Ningamba Jordan nsonyiwa nali saa kusiga bulwadde simanyi nali nkwagala biki. Nemanya nti yansiga ki obulwadde. Final confessing. Twayogera bingi ekiro. Kiri ekyo. Just era nga sina kye nsagira. Kubanza olidde. Nali nti asirimu. Oli omutya. Okyogedde n'okusekoseka. Nali nti asirimu. Nali mutya. From day one. Nali mutia. Wali mutia neto walina means zotadeo kumuyo wala. Nali mutia mbigambo. Sinze nze ka. Banch. Devano bingambo lwa lero. Yeah. Na wike njini Mr. Sozi. Kubanda wika basaja anga wakuru. Machala anga wakuru. Na funu wadi. Kumia kangate. Ogamba yandi badate.
ekyokulabirako ate n'akolerawo ensobi. Ya kati malo kitegeera mwana muwala yajja oliwo embalala ne bamukira nga banamusiga obulwadde ng'omusiga ngambo banamusiga obulwadde nebajja ne bamukebera yali negative. By the way, twasigalako tuwukiriziganya okumala omwezi n'oli omuwala ninga ngamba nzigenda kupiira naawe sifaayo oba kino oba kiri ne mugamba nedda eno bwe nali ngendayo okunsiga obulwadde saali naani saali naawe kino nakiri mwani nkyali nakiri mu nzeka. Omuwala yali agala musigalewo? Ono yali omulamu ow'embalala. Yali agala relationship esigalewo? Kati mu mbeera eyo ng'alemeddeko nteekawo embeera emukyawa ne mwesonyiwa paka natuuka ne mwejjako. So bwe kityo bwe kyali kyonna mu byonna nkanza omu yenfuna yange ey'obulwadde sente buli afuna obulwadde alina genda wa sugar mami wabula obulwadde tubufuna nga bwe tubufuna bulijjo ate sinze nzika kati n'andaba wanu oba n'atulaba nga tagenda nga mudwaliro kwekebeza tamanyi butya bwayimiridde wakitegeera ate bwe tebasize bulwadde woowe kuba muli aba alina bilivu ega nze ndi mulamu aba ye believing la muntu nze ndi mulamu n'okukebeza sikiba tekikulu kuyiye kuba batagenda nko mudwayo ne bamukebera era batasaba kikiriza sirimu abantu basinga tebakimanyi nti akwala atamulina yo yagenza ne bamukebera n'akakasa webale atera ne yekuma yo ya atamulina wabula ate we kigira ekibi bamalukebera omuntu ng'ali negative na jeno n'owulira omuliro ne yetongoza taddamu kwambala era stiru simanyi oba ekyo kintu kirimu kingafe kati kyenjagala ekyo abantu abamu tukyuse okimanyi nti sirimu asookuluma nkabula nti esiri oba bulwadde ki obukwata ngabulaba nti senyiga tisenyiga kukwata mu ngeri yonna ng'oliraanye omuntu kati ate esirimu bwe tugamba nti ayita musaayi era ne tugamba nti ebiseera ebisinga lwaki tulemera nnyo okukwegatta kubanga omufuna onyumirwa omufuna weesalidde era omuntu okusiga riki bwakusiga akawuka siguba musango gwange guba musango gukubanga kikakatako okukuuma obulamu bwo gwe soja obulamu okuuma bubwo webale nnyo so kuuma bulamu bwa soja ate ne soja takuuma bulamu webale nnyo kati bwokera nunga nti banaye kangugo bulamu olyaso obuvunaanyizibwa kuuma bubwo webale nnyo gw'olina okufaayo eri obulamu noma tisagala kulwala tugende ku musaayi twambala akapiira boga nti omusajja teyangamba tugende mu ddwaliro kale teyangamba kale singa wangamba webale nnyo kyovula nze sinenya girlfriend wange no siswakukeera ne munenya kubanga kyali kinkakatako sere nazirina ezookebeza n'abantu abasukka 50 nazinkolaki ngate n'obwerere bakolaki gyebali bakebera ya so kyonna mu byonna njagala abantu bakimanyi nti sirimu aluma katoyinza okundaba essaawa zino nga sirimu siga nti kati akawuka kanuma ne sirimu aluma mentally akuluma n'otuuka nga emirembe gikuweddeko mentally kati n'ate sibanji aboogera ku kigambo ekyo ekyobwongo kati olunaku lwe bakebedde omuntu nti mulwadde lwakakasa nti si yeye ebiseera ebisinga bwe bakebera omuntu bwamanya nti si yeye oli gw'abadde awulirira ddala ye kennyini yeerabirawo ng'omulambo ogutambula asooka kweranaga nti kati nfuuse mayite essaawa yonna nfa ekyo naakikonfaminga jyojjo osanga ng'oli asiiga obulwadde nga talina kiramu kyaleka naye ekizibu ekiriwo mu kawuka ka mukenenya eriyo omuvubuka oba omuntu yenna agaa nti nze bwenfuna siriimu ahombanja kwegatta bwegasimba biki sirimu akwata emirundi sigumu ye sirimu asooka kuddamu nakwata ogwokubiri ate ekyo nakyo kipya abasawo bakunyonya ne bagaa sirimu asooka kukwata omulundi ogwokubiri kyovula ate ffe tuba twegendereza nnyo more than omuntu omulamu lwaki nti waliyo alina akawuka nga ye ojja musanga ebiseera ebisinga akolola ayiwa olususu biki atuusanga oli mu tayimu gy'alwaliramu osi walusujjasujja bwaitu naye nga bonna balina akawuka osanga oli ng'omubiri gwonna gulikaamabwa nkakabootongo
Obo kitegeera bulungi. Katubuuka buno bisere bizibu. Bulosinga n'abo ab'enjawulo. Aha, osobola okujja kuli akawuka n'ofuna n'ogatta ne kano. Okitegeera. Kale ate abasirikale bafaawo omubiri baba banafumu. Kati n'ogenda obatabu n'ogenda otabula n'owulira omuliro. Kyojjo sanga omira eddagala buli lwe bakupimola avayo luteka. Nka kangambe abamu nno batuuka ku point eyo. Namira eddagala natuuka n'abika oluusi n'alivaako. Nga simu alina obwatuuka ng'eddagala terikyakola. Kale bw'olimira tekikyalina mugaso. Kituuka nnyo ku muntu amize eddagala n'alivaako. Oba kituuka nnyo ku muntu atamize eddagala n'atuuka ku eri point esembayo. Neba terikyalina oluusi makulu. Mbadde balina kakale ate abantu ogera tutiisa abantu obutamira eddagala. Waliwo ensobi, ndabyemu ensobi ezikolebwawo. Olivuddeko mu mbeera bw'etyo, kyogeza kutegeeza. Bw'olivaako oyinza okwagala oddiddako ng'obudde buyise kati ng'onafuyidde ddala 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 ng'omubiri gukyasobola kukola ki? N'ono atamiridde ku ddala ddagala, kituuka ebiseera ebisinga nga tekikyasobola muyamba eky'okumira eddala. By the way, naye kati nga bw'olimira bw'oti kati right now alikuyamba kinene. Nyo. Kirala kye ngamba abazadde. Tekyali mwana wa myaka 16 kati. Nga bwe wamuzaala nga muwala. Nga bw'ali omulenzi asobola okuba. Naye omuwala kati. Nkakasa kati. Kizibu nnyo. So kati abaana mbagambe ekituufu. Mugambe nti at least bwe wegasse n'omuntu. Yambala akapiira. Kuba baba kuume waka. Still unaava ne mukikomera n'agenda neyegatta n'omuntu. Oba okifuna bulungi. Wabula mulambike munambike nki? Ennungi. Entuufu oleme kulinda lubuto waka oba kujjanjaba mwana wo. Waka bye bigawo byange bantu bange. Mbeerekereza. Mbeere bulungi. So togala osh. Riki totumanyi. Aine kijagadde osh. Eyani jogala omukulu. Ndoza nina ekibuzo kiringa kimu. Okukkiriza. Okukkiriza. N'otuka n'okkiriza embeera yo. Wakituuka ku otya? Kwekyawa. Naye ate wadewe kyawa watuuka ekiseera n'okkiriza embeera n'ogamba kati nina because you look happy eh? Ya anti osooka kwekya nze nganze nasooka kwekyawa kati w'obeera awo ng'emikwano olaba ne bwe giseka giba ng'egisekerera ate nga bali ku byabwe we bali ku byabwe n'olaba n'oyita omuntu n'akutunulira n'ogamba bano baamugaye ndi mulwadde n'olaba nga kati emirembe n'egikubeera nga mpaawo kye kiri mu bwongo obulwadde obwongo obulwala ya mentally olwala kati gwe kenyini nga gwe era n'okola nti gundi ntandike programu eyo kukwekyawo nga siga nti nze ngenda kira kumakya nyina omuwala gwe njagala ga sikyagala kumanya ebikwatagana ku bawala kati nfaaki obaki obaki sikyagala kumanya kati kangamba abalala kuba nange nina bato bange nti esawe nasoma tajja kumanya kyamu na kituufu ningamba kati at least kangamba oyo agamba oluusi omwana we yandibadde asiiga muganda wange alimukolaki okumusiiga kuba siriimu oba kawuka ebiseera ebisinga tetukafuna nti tuba tugenderedde oba tuba tumanya tukafuna mu butamanya naye ate twagala nnyo ffe nga ffe abaddukavu oba abantu bonna oba omuntu yenna bwe bamugamba nti wali waliwo ekinnya lwategeera nti weekiri amala kiri nnyamu by the way naye kati tetukyetaaga kukola nsobi tulyoke tukoleki tusoke kwekoona obadde bungereza mwefunidde ku intaneti akunonye ku kisaawe simala bamwekeberera ku video call olusisinkana kati kyenyinza okugaa kiri bwe ensi kati bwetuuse ebintu bye tutambulira kati oteekeddwa okukola ky'oteekeddwa okukola si ky'oyagala okukola ki oteekeddwa okukola ky'oteekeddwa okukola oba ky'olina okukola so si ky'oyagala si ky'oyagala okukola I like that kubanga omuntu yenna tayagala kwambala kapiira naye ate ku lw'obulamu akeetaaga akapiira tokambala kuba okaagala okambala kuba okeetaaga kyekyo wow nti oteekeddwa okukola ky'oteekeddwa okukola ki si ky'oyagala kuba kye twagala oluusi bye tukoleramu ki era bye twagala bye bisinga ovaamu ensobi ya so kyonna mu byonna naye muli wasisinkana muntu kyenzukira oyogedde ku sisitawo eyakukubira n'abanga akusisimula ate nga talina kyagambye ate nga talina kyamanyi ndooza n'obanga alowooza ku muntu omulala n'oweebereramu
wasinkana kwa abantu abakuwe subi ba councillors na kulaga obukulu obwoli mu kumira eddagala obagwe kenyini wekubirizanga muntu nze ngamba buli omu akisobola okwe counselinga kubanze nkakasa omusawo ne bweyamba counseling si yankolera wabula nze kenyini kasita nakkiriza mutima gwange nasala maybe bigambo byayogera byasigala bikuvugira mu matu n'obirowoozaako n'okola decision yeyo sijaga nti omusawo yampa counseling nenji feeling anti yeyo kubanga nti nine mputu naye se bwe nagiranga nekkiriza ate ne ntunulira nganzi omuntu neŋŋamba tuyina abantu bangi abafudde wano nga tebafunye kakisa at least kamira kaŋŋambe nti yeah. Omuntu nakira naafe omulundi gumu ate nga tagenda kkeera ku n'abazadde nno bakaba bagamba nandi mujjanja byeko ne birema bulimi anagamba nandi senga at least obaawo okwo kubanga buli lwogenda bw'oti mpaawo kudda atuli bibaayo paka nufuke ttaka watano wateva nga tukyalina mugaso n'amakulu okugyako oluusi byoleka wakola kakati bwe mala okitunulamu nti okufa tekulina amakulu nti akakisa ke tukyalina ak'oku nsi ng'okyali mulamu olina lwanirira bulamu bw'obukoleki bubeewo ne nkozesa enneebuulirira eyo nga nze omuntu ninga kamira eddagala ali ogenda okufuna eddagala abaana baliyo balungi balika bulungi bato basoma abalala bakulu basajja bakulu bwebitu buli omuntu abujemu kwegatta si buli omu abalala babufunye mu ngeri nyingi zetufunye za accident yadde tuyimirira nnyo ku kwegatta lwaki nyimirira kwegatta nti okafuna oyagadde gwe mu watu omwangu naye amajiri taago osazisiza omwana wo osaze nga gwe omuntu nawe weesaze osazisiza omwana tumanye oluusi nabwe oyimiridde gwe manyi oli mulamu oluusi omwana mulamu nga gwe oli mulwadde ng'ogenda okola ki omusiiga kyenga nti gwe ovunaanyizibwa ku bulamu bwo omusawo tajjaayo mpiso yakubye mulwadde mulala n'akola ki yes buvunaanyizibwa bwo nga gwe si ya alina naye waakoma ye so bwe kityo accidents ezo zonna tufundiramu ki obulwadde so naye ng'omuwaata omukulu ekikyasinze ngeffe bakwagala kwegatta nani stow yeah. Ricky, waliwo omuntu akulaba nga kyogudde kyewasisinkana ebyakutuukako emyaka egiyise bimutuuseeko kati nga ye ali mu kusoberwa yali sitaaka nga naye obwatandika sigenda ddimira waliwo omu bababiri abandyagadde okwogera naawe one on one osobola ogabana nabo ennamba yo nto era of course njogera nabo okay. Abasinga sooka ogaba ennamba yo nkubuuza ekisembayo Alright, enamba yange eri 07 58 55 12 8 eri ku WhatsApp eri ekola ne kuki ne kukuba direct yeah eyo okay. Ricky oyina girlfriend kati oli mu relationship nazigalawo nenzira kukiri kyegaya nti sitekeddwa kola kati kyenjagala wabula ntekeddwa kola kyenkola ki kyentekeddwa kola ate nenkola kituufu naye njagala kati nkole ekintu ekituufu mu budde obutuufu kabanga kaweze kubanga nalwalamu ndowooza obwongo kuba kati ne bwe ndaba omuwala bwe nti bwe mulaba still mulabanga muganda wange bwe mutulira bwendi really mulabanga muganda wange ejimu bwe jijja nti twagalana njifula mikwano gyange nje mulabanji tojaga nti sinze nkalubiriddo nti nkalubiriddo kwana bukyasanga omuwala jinga ali positive agaye twagalane osawula ali negative agaye kyangu twagalane like what and what nja kubawo for this and this naye sike kaseera kati akatuufu okay ndoze chenyizo twala nsike kasera kati akatufu bali yeah. Ekisere kitufu kibali kirizja mu ngeri ya mungu ngage mudde wow yeah oh. Owanga lila miti anokola mirimu ki nima tukatutunula nkumbi blood anyway twa in mama wins bangu oliba na abalo batugamba abali mabwe bati na awosisanga olimoti ndboti tukatutunula nkumbi anti binakula ebyemirimu najye nakulanga nkola sale saa kera nimfuyira
nima so sawa buli kimu kikola era buli kimu bwe kikola nkyetera mu omukono olusiko zinoteeka kunaba kuyamba kuna nga gwehe ni kati olima biki right now mbadde nsimba mwanyi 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 tu kekisera oba ne tugwamu kamanyi wano mu central naye nga ate mwanyi yali obugagga bwaffe wano by the way ampa mwanyi okulima kubanga nga mwanyi eri ngeze ko mukyali mwanyi eri mu ndebe ebadde mitwalo giri esatu nga waliwo ne weyabeerangako kasanvu enkalu embisi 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 eri kumera endebe yes endebe njima twaligeraageranyiza kale ne bafu aha ebafu nge inako bulungi omutwe ebadde mitwalo esatu sizoni ewedde mitwalo esatu yeah. Kati nze njijukira kuwa mako kakaga kasanvu kati yatuse mitwalo esatu Yeah. Banange tuve mu byekyejo naye ndoza abantu abantu batusimbira miti abantu bali bweru naye ndoza wabeero w'abantu ate abasobola okubanga osobola okulaninga business y'omuntu aine ettakalya n'omusimbirako emmwanyi n'ozirabirira ebyo si bizibu kunze nga nze omuntu si kizibu kunze ekyekyokulima ate nkikwebaliza kubanga omuvubuka okubanga ayingidde mu mwanyi tukuwaddemu myaka egi mu myaka ebiri mu maaso ojja kuba tokyagambwako kasamu kama atuwa obulamu kyajja gwa naye aziza one how I came in contact with you waliwo omukyala era bambi jangu mu inbox olwo omukyala yantuukirira naŋŋamba tusaba tukyaliza ku Ricky ne nkukontaktinga naye ate ekirungi ng'oli muntu atuukikako kyekigeza kyeŋŋamba ekyokubeera humble bwe manga nkigatta emirundi egiwera ebiri nsolo gamba nti muvubuka mukakkamu bwe twayogera wali receptive n'okutuuka okusisinkana nga ndaba wabaddewo okuwuliziganya naye njala okubaza omukyala yansaba okusisinkana Ricky nti maama omulimu ngukoze naye ate nawe webale kubanga twala omutawaana okulaba nga kino kibeerawo so njala kiweza erinnya lyo sirijjukira ngezezaako nnoonya mu messages ne wakiri jangu nkomewo nkwebaze mu buntu n'okwadde nkwebaliza wano but thank you so much obeera ne ayinza obanga sister wo ayinza obanga brother wo ayinza obanga mukwano gwo neighbor wo naye ng'okkiriza nti ayina story eyinza okubaako abalala basatu baana beetaasa si ku bulamu bwokka bwokkae mu in terms of health waliwo relationship ng'okkiriza nti eri omukwano gwo w'ekyokulabirako mu nsonga zino ez'omukwano ng'eyo engeri gye twagala okwesitulamu osinkana omukyala nga yasinkana omwami nga talina ssente ne beezimba ne babeerawo n'osinkana omwami yasinka ng'ate omwami yeenyumiriza so obulamu bwe butyo bwakwezaamu maanyi nakwewa suubi mu aspect zonna ez'obulamu kubanga n'omukwano gutambulira mu bulamu sebo neyanzanyo neyanzanyonesebe ekyemwanyi tulina okwogera ne maama kati omuntu okyafunako awantu awalimika emmwanyi omuntu tawaddeyo budde bwawaawo obudde afuna afuna waw neyanziza nnyo tubadde ne brother Ricky mu bigambo byayogedde ekimu bibiri oba bisatu nzikiriza bijja kubaako byekuteeka mu bulamu thank you so gogera tusabira sebo fana bwe tubanu balindiza show tusaba mpemula okay let's pray katonda afe omulungi twagala okwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa kyo gye tuli ebintu ebirungi bituwa ebyokulabirako ebirungi so nga waliwo n'ebyo ebibeera bikaabya nga binakuwaza naye nga tubijjamu ebyokuyiga twagala okwebaza kubanga newankubadde Ricky yasinkana obuzibu bw'okusomeza kwe yasanga tekwafuuka bulamu bwe naye yakkiriza nti obulamu busobola okusigala nga butambula abasinga ekyo kibatawaanya twagala okwebaza kubanga wamu obuvumu obwo n'okujja n'obuvumu obwo obuvaayo okwogera okweyabya eri abantu nakyo kikolwa kya buzira kye twagala okukwebaliza omuwa obuvumu obwo okubaako by'oyagala akole katonda waffe tusaba obimulage tusaba omuwa obusobozi n'amaanyi okubikola atunule emabega nga agamba weewo newankubadde nasanga bino naye ndabyemu kino katonda ankozeseza bw'ati twagala okwebaza olw'obuvumu omugulire w'amakubo amalala gonna bwe ziba zi NGOs n'endala ango zonna zonna z'ayinza okuyitamu okugasa omuntu omu bababiri zimukolere pulojekiti ey'emmwanyi katonda waffe girabise omukisa ng'afuluma ogenda okulima olabirire ennimiro ye omukulaakulanye okuva mu maanyi okutuuka mu maanyi ne bwoba omutuusiza mu relationship mu ekisinga okubeera ekirungi ng'omuwa ekisukka ku kyayagala n'omuwa ekyo kye yeetaaga ekisa kyo kitubeere fenna fenna leero ne bulijjo mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabyani we all say amen. Amen. Thank you brother. Nianza Uganda.